baalina engeri gye baagala okuba muono omusajja mu byonna Donny Kulisi bye yatwala mu bashifula mwalaba iPhone yokka yokka temwalabako bintu birala mu bintu byonna byonna Donny Kulisi bye yatwala mu maka g'abashifula temwalabako bintu birala byonna byonna mwalaba iPhone yokka yoyo nno munnamawulire naye nga nze lwamu omuntu ategeera omuntu ng'oyo ngazze ewaffe nga sinnalaba iPhone sooka ate ne nneebaza emmere gyampadde ne ŋŋamba alhamdulillah ekyo kiba kikumala okwebaza omusajja oyo kubanga eyo emmere tulina abafamire yaffe bangi nnyo nga tasobola naggikuwa ne gy'afumbye wadde okkubegerako kkakuwambu kwata olyeko gyekyo kyokka kyokka omwebaza n'ogamba bannange nze nsiimye oba ompadde iPhone oba togimpadde webale n'okujja okukukyalirako nakyo kiweesa ekitiibwa shifula woonaagwo abo balina gye bagenda okujja kati shifula tukuwa emyezi ebiri ng'obuzaania munnamawulire ekyagenda okkunoonya but they will use you nti nga we baakuma iPhone naye oyo akuwadde olaba afunye omutima ogujja okkuwa kitegeeza alifuna omutima oguli kunoonya waabanga alina kyakuwadde kitegeeza ate akyasobola okudda naye munnamawulire waabazze ng'otrending ate abatakyasobola kudda okitegeera omuntu yenna yenna kasita akujjukira n'agamba bitaano abawanjawulo ku muntu azza okkunoonyaako amawulire mu ba tiktok njagala mbasomese lwaki nze Raman nze nkuuma emikwano ne nkuuma abantu nti ampadde akakadde fuba olaba nga mukolako omukwano paka kuwulira bubi ate nga tanvuddemu ti omuntu waba akuwadde emitwalo etaano omutima ogumuleese n'akuwa nga talina kyasuubira mukuume tomuta mukuumira awo ate abeere mukwano gwe naye munnamawulire talina mukwano agenda kunoonya ofudde agenda kunoonya waliwo ebyonoonese agenda kunoonya waliwo ka trendi akaliko yoyo gwe bayita munnamawulire but we have some people akunoonya nga tolina mawulire n'akukubirako n'agamba ramu oli otya wallahi nga toli mawulire n'akukolako yoyo munna ate mwe be muli mukwegobako abo be muli mukwegobako ojja kukiwa.